mulungi ekiseera kyonna asalaamu aleeku jajja ddungu abeewo mwe mugwawa bataata bamaama banyinaze abaana bange ob'obulenzi n'ab'obuwala ab'emikwano mwenna nsanyuse nnyo okubalabako mumpadde amaanyi mumpadde amaanyi nandikabye naye nsirise nebale kunkubira kunsanyukirako kaba kwange akayimbaamazi bataata kituufu abakyala tebalina gamuga naye nze ngamba abaami baffe mwe mutamanyi ganoonya kubanga buli mukyala teri atalina mazzi bali be mulowooza balina amazzi ebitundu byekyama bye balina naffe betukola ki bwobanga eno balinayo ebituli munaana naffe tulina bumeka oba temuddamu kaŋŋende nange siina gye ndagambyagala nange siina gye ndagankola ki byebiŋŋana okgejja byebiŋŋana okuwanvuwa byebiŋŋana okweruka ennyo byebinekawo buli kimu nga ndi midiyamukikwakatako okunaaba nga bukyali ng'ogenda omuntu obanga omuntu wajja osake ebugumu kubaffe abakyala munantu be tulina ebituli bimeka maama olina kimugwe ngaoli mulema genda nakulongoose mu ddwano tulina bimeka ekisooka kireeta bubi ekiddako kyabaami we basambira akapiira we beyagalira ne balaliira ekyokusatu kyankali ekyokuna kyaki omusi omusi sibawulira omusi omusi mwekubireko mungalo tugende maaso waliwo buleeta bigepo akayimba ka akaddako
kutuddeko bambi. No. No. Yes. No. What do you mean? I'm not yet. Not yet what? Yeah. I'm not yet. I'm not yet. I'm not yet. So, Singer, Justin, as you say, you will be telling us the winner. Yeah? Winner? Yeah, the winner. Who? Eh? Who is winner? Eh? Who is winner? What do you mean, Kong? I'm a Wanguzi. I know. I a relative. Or to Wangule. Never know what one of them. What are messages? Na mama, bulaza wanga nime chikadyo, talikuwa mkorimila, o yeah. Mkwa nukwa. Chayanya ulide. Don't listen. Yako wa maiki mchukuli ya narozi kemanji agati. Piki na chukute, mosekamu, ii mebanaira wa senti. He? Tata tuye yanziza, tata tuye yanziza, tata tuye yanziza. Kenda we, asoko kumara honga, nga maku sinzi. Hii, mwango tata, leta, leta. Bano mamuseka muu, mwenyonga yoko baba tata, mwuliwa gaka. Tata chaile yuma viyaka sori. Habari, eh, wali mchisenye. Katienzila saige yuko tayo. Basebo ni banyabo, mbe yanza nyumwa ina. Buyele keleza gaino kola, naja, edisenga jasi, natume. Nzani, yasuma. Entalikira mchoku na ne Maria mchoku tani mwenda. Kwa wimba jisuka? Deli sazi. Ok. Mkwaze kulegi yotembe femu emi haka kuminetano. Nga neita simoro kurogozi. Chitufu. Kweni BS ni kwa ilako emi haka musambu. Ati nebanzi jenu mateka kusanyuka TV mazeyu mwaka gumune chitumu. Sanyuka TV emu ye NBS. Bandangebeba lenyo. Nebaza mama TV gonamu Uganda. Aga sazewo kunyamba. Amaradio gona, banakatemba abayimbi, nabona abakomedi, tugende maso, tusembyayo kyamaloboozi mu kisenge, oligino, tugenda kuleta amasoga, tuleta amaganda, tuleteyo oluzungu, olucholi n'olulango na byonna ennimi zonna, mugenda kuyiga oliwaddembo okyusizaamu balobo, kiryo bazeka musikinyamu mu lusoga, n'abatoolo mwenna tugayina maama. Kakisi, regular, what is, what is kiss?